bubumanga toina ka kamotoka akakuvuga kakutware waka kujawa kaka kutuse joraga uhinzo tia gama nti ugendo vile president gamba maso gogo noga ugatunude kuwa president bivana kuwa bulichimucho na bulichimu na haka yumba bivana kuwa na bulichimucho na gamba echintuwe chochile tede position yobwa president abantu bagizani deko nzendine na kunyinji nyo ukulaba nti obwa presidency katibuzani lwako. Si president uweka, nebwa member wa parliament na wovu zani duwako. Kugamba, emiaka jino jetumaze, emiaka minji, yomu enara, emiaka satu muetano. Elese kuwe, echintu chivaita okunyomebwa. Okuposition zo nazinyomebwa, ziringa buli omu yena sobola, obukulembeze bula bisenge kitali mu mugaso, buli omu yena ayinza kukikola. Kugamba si bwe kyandibadde, nze mu biseera byange ebiri nga tukirina abavubuka omuntu bwe bayitanga minisita oba omupoliisi, omupoliisi ayinza kuyimiriza wali gwe n'ojjayo ekiti n'omukuba. Omupoliisi aba ayina obusobozi naye kakati abapoliisi tebalina authority. Ba member of parliament tebalina authority, ba minister tebalina authority, teri alina authority bonna bagenda katumala agagenda n'olwekyo ky'ova olaba abavaayo bonna bavaayo nga bwe balaba. Kugamba waliwo twetaaga position, twetaaga ekintu kye tuyita reform over transformation of the situation, ebintu bikyuke ebiddeyo nga bwe byali bitambule bulungi.